omanyi kasita oyingira emyaka 25 bw'obanga ddala oli mu kakaalukanye olina okubanga buli lwoweza omwaka oguddako oba stressed kubanga kikwetaagisa okutuula okuba toki wabadde n'emyaka 24 wabadde olina ki naye bwekibanga ku 24 years bwabadde otunuulira mu nnyumba nga mwabadde mu TV n'entebe za sofa set eza L omanyi kati zezeewanisa abavubuka eza nga nakati kyekimu kyekiriwo mulina okuba nga omwaka ogweyongeddeko at least nga mulimu land title obanga mulimu ne bwe kaba ka agreement nga oguze ka fuuti 15 ku 2 oba ng'olina kyokoze naye nga emyaka gigenze buli mwaka fukulanga obaako kyeweyongeddeko tulina mulimu omwaka gw'otalina kujaguza mazaalibwa nasiina kanjawulo kenafuna wakiri njaguza okuba nti mukama ampadde obulamu ng'ate bwe nkola okulaba nti omwaka ogujja gunsanga ndi better. Thank you. Awo kirungi naye nga mbalamusizaako abalabi ba NTV ne Spark TV mwe bali Nyonza Ssentongo Frederick Lugonvu munna Masaka. Tuyingirira mama wo ne taata wo bakyali balamu? Nafiirwa kitange nga 1995 naye nga ye mukadde maama gyali nabakyo gyetulida erinnya amannya ago gwenda omuyita getulida maama we kya Butayunja mu Kibinge, that's Bukomansimbi district, ate ffe tuli be Busubi Kyamaganda kino ni Lwengo kati naye nga yonna yali Masaka woyitaire oli neighbor okuyingira kwa mmeka kozi? Okuyingira e Kampala ordinary mitwalo 2, e Masaka ordinary mutwalo 1. Nja kusaba kamera bagise mukyala Farida abe Kampala ngulireyo wakiri abantu 5 banna Masaka ordinary njagala bagisewo bayinza okulaba gye neesokola obusente bw'ekina tuziwe beerwengo obanga okimanyi oli weerwengo simanyi bwona abakwasaganya naye ng'ekikulu mu byonna okolerawo ezo zimperawo nakyawa bannabyabufuzi twabeeranga mu kyaki ngaga nti agamabaati ngaguze ne mugalinda paka ekisanja okugwa ekiddako awo naafunawo excuse awo si 5 barakallahu fiikum barakallahu omwana ono mukama ng'agenda mumwongera omukisa anti tukulaakulanya Masaka n'abalaba n'abikola sikikoze lwaki buli ava Masaka ne bw'obanga olinayo obi ng'olinayo ogi nga wasomerayo ko nga wafumbirwa ng'olinayo x n'omukozi ogwo okozese wakawa bajava wagire kimusanyusa okulira nti boosi wange yawagidde era agende kwolowesa family de ajja abeereko ko out. Yes, in fact yeyuna conversion ye Uganda ye Masaka buli eyakubulako nga we Masaka ojja musanga September 24 tugende Masaka. Okay, thank you so much Frederick for supporting. Wega kwebaza gwe kenyini omanyi ebiseera ebisinga tulina bye tukola nga byaffe ne tutuuka nga tukolera society kati ebyo olinga abikoze ebimu kati utandise okuweereza wasooka ne weeweereza kati oli mu kuweereza twalinda akikola naye ndowooza buli omu ng'alaba oba kinene bwe balowooza bwe weevaayo n'ogamba kankwata omumulinda oba naakisobola kibeere kya buli mwaka weewaawo kale okututumuka kutuyita ki mu Lungereza mu abaasoma okututumuka oyinza kuki tetujja kugamba fame si oli ajja kitunuliranga being celebrity. I don't think nti kyekyo naye tukitwale nti ovuddeyo otegedde kikyoli okikozesezza okufuna ekyo kyoyagala oba yes kyoyagala obeere amaanyi g'omuntu ge gayinza okuvaayo okulaga ekyo yes okwezuula ate nga buli omu alina amaanyi munda mu ye just tumanyiwa we tusuna negafubutukayo okyogedde bulungi buli muntu alina owali obusobozi bwe buli muntu alina goyisa amaanyi buli muntu alina ewali amaanyi ge kiringa ne mu kusoma mu bulamu temuli muntu musiru aye tewali muntu mugezi obeera musiru mu ekyo kyotamanyi wabula obeera mugezi mu ekyo kyomanyi lwakuba ebiseera ebisinga tutambulira nnyo ku balala abatusooseeyo ne tulowooza nti amakubo ge bayiseemu naffe ge tugenda okuyitamu naye tutatwala budde kwebuuza nti bw'abanga ye Farida abadde successful kuyita mu media nze nange nyina kuyita mu media? Answer is no. Kati awe wali challenge esinga in fact okukyuka kw'obulamu bw'omuntu okuva ku zero okutuuka at least kwemu kutandikira mu gwe kennyini okwezuula
tewali muntu asobola kuzuula era etajjanga nakubuuza nti Farida kakati nze gwolaba nasoma kiki ensobola okukola answer is no tomanyi kubanga tosobola kutegeerera mulala era nze mpulira nnyo abantu nga bagamba bizinesi eno bweti neeno efuna bw'okola kino ofuna bw'osoma omulimu bweguti gufuna batulimba. Waliwo omwana fresh kid eyamujja eruweero muleeta e Kampala yali manager erinnya ndyerabidde but naye teyasanga kana nkatudde ku kkubo n'akagamba jja tugende e Kampala yasooka kukalaba mu Mbabala yonna gye yakasanga nga kayimba n'akakwatizaako so n'omuntu anakukwatako alina okusanga ku lugendo weebale nnyo so tewali agenda kupikinga from zero kubanga woba olowooza nti bagenda kujja ku zero tetujja kumanya wawe tukutwala kubanga totulaze wawe osobola kujja nti omuntu ajja keera ku mukyage nti yes Lugonvu tumwetaaga kubanga maze okubalaga nti bino byensobola nti singa saavaayo kubaako nabyenjogera Farida teyandikeddenga kunyeraga nti mwasuze mutya tukyaze Lugonvu I think alina kyasobola okugamba abavubuka banne oba abasajja banne nandibaddeeyo abantu bangi betulaba babadde successful si be basinga era si be bandibadde naye be baabeefuddeko okwefaako ne kutandikira mu kwezuula ekyo kyeweezudde n'olafuba n'okulaba ng'okiraga ensi kati wali abaakulaba erwengo ng'okula nagamba kati kana akaana kana akaali wano jjo nga kasiiwufu okufa obufi ke kana akayimiridde mu maaso gaffe koogera gye tuli era bangi va ku beerwengo waliwo abaalaba Lugonvu 2 years back paka kati baali ku NTV baali ku Spark TV bagamba Lugonvu kakati atugamba ki era ekyenjawulo kye nina nti sikugamba bye nasoma sitambulira ku buyigirize sitambulira ku butabo obungi bw'osoma akatabo kano reality nti gwe kennyini bw'okeera ku makya Lugonvu kyatannakola tajja kigamba you get me nti nkugamba ekyo nange kyensobodde okutuukako nega nti bwe mbanga nze yazaalibwa Erwengo ebusubi kyamaganda nga amasomero gonna ge nasomera kera abantu bangi bawakana ne bagamba kakati mumulaba mwasomera mu masomero ag'abagagga answer is no essomero ery'ebbeeri nasomera okukoma ku secondary lyali ya mitwalo 17 that was my senior 6 senior 5 naye amasomero ge nali mu primary gaali ga 10 na mitwalo 23 kyetuzaayo nti tekitandikira ku buyivu naki naye olunaku lw'ozuuka noga nti neetaaga okukyusa endaba yange y'ebintu neetaaga okuva wano olina kusooka kukyawo eyo embeera esomooza gy'olimu naye bw'otandika okulivinga mu mbeera ng'owulira oli contented with that situation that you are living in otandika okuba nti ya bulijjo naawe kennyini yali mu bulamu obulungi tobukyawa wabula lafuuba nenyo oleme kudda mu bulamu obuki embeera lwaki mukyala Farida akola day and night lwaki program omuwulira nga bw'aba ayogera owulira nti ddala program yiye si ya NTV si ya Spark kubanga tayagala kudda kiyakola ki gyeyava naawe omugagga abadde mu life ey'omirembe lafuba nanyo oleme kubeera nti bangi baga nti family yaffe ngaga everything fuba nnyo oleme kubeera mwava asooka mu family eyo naawe abadde mu mbeera esomooza Mukama bw'abanga akuggyeyo kitegeeza nti togenda kupondooka okusobola okukuuma that status oleme kudda mu bulamu bwe wakola ki bwe walimu before